Ha, mujye bale ko giye mukwasaganya nsubira muri burungi nyo obulambogamba butya. Omukyala omukuru so omukyala omukuru ba oba boyfriend w'omukyala amanyikiddwa nga Zahara Toto yeewunyisiza abantu bwe yakoze interview over the weekend interview eyalese nga abantu babirowooza nti babitegeera nga beewuunya ate omukulu abadde ki. Bino no byatandise bitya? Bino byavudde ku interview omukulu Robin Roberts ng'ono ye boyfriend wa Zahara. We have a double interview. Natugamba nti ayagala nnyo omukyala amanyikiddwa nga Sheebah Karungi. Era obulamu bwe yeegomba okumusisinkaganako. Bw'ati bwe yagambye nga sinagenda wala. Yagambye nti let others meet Bill Gates and Kofi Annan. Bwe twogera ku Bill Gates ye mugagga asinga mu nsi yonna. Kofi Annan mumumanyi ono yaliko Secretary General wa UN. Omusajja w'e Ghana. Ye n'agamba nti my test are much simpler. Only want to meet Sheebah Karungi. From what I have heard, she started from nowhere, but she has decided to make a big, to make it big in entertainment industry. She is impressive to me. Do not worry, Toto, I'm in for her. Sheebah really melts my heart. All the day, my heart snow. Robin, what we are doing? Yaga menti. Mubutu fomuti magwa evo na wona. Gwagala nnyo Sheebah Karungi. Buli we mulowoozaako mpulira nga ice andi ku mutima asaanuuka. Mpulira nga buli kimu ekineetoolodde kinsaanuuka. Ekisinga omusanyusa omusajja ono agamba nti Sheebah yatandika from nowhere naye ate music industry akikoze ensi n'efuuka ensi ye oba okitegeera n'aba nga owninga buli kyetaagisa music industry ono. Newankubadde yaleseeyoako omukyala Zahara n'agamba nti wange Zahara ye wange. Naye ate Sheebah nsaanuula obulamu. Kwegamba era obalaba Zahara ne Sheebah kilaasi bbiri za njawulo. Kitegeera kilaasi bbiri za njawulo. Omu yafuuka sombi venda ate omulala yafuuka CEO wa kampuni namba. Kale nno buli omu ayagala bisinga of course ekyo mukimanyi. Kano nno omukulu Robin Roberts bw'agamba nti ayagala kumitinga Sheebah of course Sheebah wa njawuloko. Then ekirala ebintu Zahara byakolaakola tebinyuma. Kati yagezi n'akola ttawero. Bwazinira mutawero bwagikyusa sometimes ebintu ebikusobera naye abantu bambeera balowoozaki. So wuuyo kanata bibyandion bahati ate kati simanya tategerekeka kati so omusajja wange ono si omulambo w'amakampuni agebbeeyi omusajja ovunaanyizibwa waliwo abantu ng'omwagala naba nga takusabuza kilaasi n'obanga ekintu kale nno byebyozebwa Emmanuel mwebali nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Uganda Life nga tukukyusaako buli kimu.